lunaku olwaleero twegatiddwako abakulu ab'enjawulo okuva mu arts oba self-coordinating entity. Abakulu bano abamu bayimbi, abalala bannamizannyo oba bayite ba artists nga bazze okubaokugwawamu okukwatagana ku bulwadde obwa Mukenenya. Abamu ku batwegaseeko tulinamu Yonita Kawalya, tulinamu Kyala Nandija, tulinamu ate era okusingira ddala tulikasanyufu okubanga n'omukulu akulira ba artists omukulu Andrew Beno Kibuuka naye atwegaseeko. Tusanyusa okulaba ssebo abamu mmanyi nga Dube, Veronica, Eva kugamba manyi ati abakulu bano bo obeera obalaba ku TV ebiseera eby'enjawulo ng'ate munnaye bakuweereza mu ngeri ez'enjawulo. Eddagala oba oliawo lingi, abamu bafuna lya bwereere, abalala abeekwasa nti n'abasirimu yafuuka bulwadde bwa bulijjo kuba tebakyafa byedda, nga sirimu aluma abantu oli n'alwala n'abutuka kati tebakyabutuka, oli alwala sirimu we n'afa naye. Kubanga eddagala lyajja ate abantu tebakyayina mpisa, kati omuntu ye akunyonyola bunyonyozi nti nsobola okuwangaala emyaka 25 nga ndi ku ddagala w'emyaka 3 nagerezako na nti nagezesa ku muntu gundi nga akyaliwo. Tugenda maaso n'omulamwa nga bwe tubabuulidde, omulamwa guli nti lwaki abantu tebakyatya siriimu, era nga ekibuuzo ekisooka kituufu nti tebakyatya kufuna siriimu oba tebakyatya kwedde bwa siriimu. Atutandike nawo. Kituufu ndowooza kubanga okunoonyereza kulaba nti obulwadde bwalinga obukendedde lwaki kati bulinga okutandika okusituka buto, kiraga nti waliwo obutatya. Obutatya buli nti abantu edda wetwabeereyako abavubuka ddala tulina okulinaana omuntu nga bonde bantu dirimba nekibawali omutya bajje waffe mu mazina buli muntu asobola okuzina yekka naye omulundi gwakakati akwetegekera kukuula nolwekyo abamu etefutefu ekijja kiki. Mama Nandu, gyekyogera abantu kituufu tebakyatya bulwadde bukubira, lwaki olowooza bulijjo? Okutya kwaggwawo ku mirundi egiwerako. Ekisookera ddala essente zamalawo okutya obulwadde. Abaana baffe ab'obuwala kati mbagattira ddala n'ab'obulenzi, kubanga ab'obulenzi bwabanga azze ddala n'ajja ku TV oba ku radio naaga nti njagala omukazi w'emyaka 6 ng'alina sente ze nga yeevuga, kati anaafaayo okugamba nti naye nga talina siriimu yeerabiroga nti nga mukebere ekyo tasobola kukijjukira. Ayagala sente. Omwana w'obuwala ye ekyagenda okukirowoozaako, kubanga ebiseera ebisinga obungi omusajja oyo ng'alina obulwadde ddala nga watima kyasooka okukola kwe kusaasaanya sente nga bwe kisoboka. Kakati omwana tasobola kujjukira nti nga bamuwadde emitwalo 5 emiliyoni 2 najjukira nti waliyo n'obulwadde n'okwekebeza. Kati wano omusajja asooka namugamba tujja kwekebeza tufaayo, kati tugira tukozesa kondomu, kati bwebutuuka kondomu ne bazikozesa emirundi 3 oguddako yo kyoki kikyo generated naku genda maaso era twagala okumanya lwaki abantu kituufu abantu bakyatya biwuka era lwaki abantu bano beeyongera okuba nga tebakyatya biwuka. Nze ndowooza nti obuzibu obusinga okuva bamanyidde nnyo obulwadde tumaze nabwo ebbanga ddene. Omuwala kati bw'oteekawo options 2 ku lubuto ne siriimu kyasinga okutya, asooka lubuto kyasinga okutya. Siriimu bamumanyidde olw'ensonga nti gavumenti eddagala eritaddewo, n'abantu bennyini abalina ssente basobola okuaffordinga eddagala ekika kyonna kyabakolaki kyabayagala. Kati availability oba okubeerawo kw'eddagala kuyambye nnyo okuleetera abantu okumanyira obulwadde. Uganda nkujjukiza mukwano gwaffe ali ekana watambuddemu naffe, waliwo etwatukanga ffe abasinze okulwanyisa obulwadde obwa Mukenenya, era n'omukulu w'eggwanga ne bamuyita mu nsi ez'enjawulo nga bamwebaza kulwana okwo. Naye kakati bwe twogerera obulwadde buno mu 92 1992 bwali ku bitundutundu 18 ku buli bantu 10 nga babulina, naye bwe twatuukira mu 2022 ng'abantu 6 bokka ku buli 10 be babulina. Kyokka ekyennaku mu 2012 oluvannyuma lw'emyaka 10 abantu 14 be baafuna obulwadde mwaka ogwo, si nti be baabulina wabula abapya abaabufuna mwaka ogwo. Kakati ne weesanga ng'ate kati we twogerera wakati wa 2011 na kati
prevalence oba ebitundu tundu kuli 10 bigenda 2 nya tuyingidde musanvu no butundu tundu 3 oba 7.3 kugamba tolekedde abantu monana kuli 10 abali bakendedde kakati ne tugenda kubanti abana abato kumpi obukadde 3 wansi wa miaka 15 abaluwadde kitegeeza nti bazaliddwa bamama abaluwadde tenga government yali yayamba kone government emabega kawa abachala watu kanga muchala ina silimu tacha sabula kuzala mwana mulwadi neka kati ngabo muli de nkola zinoze nazi bali tukuyamba kati fene tusivumilira netugamba ti anti bali si katika tujanja waze kakati nola banti kati atetu ongede kono na abana abandi wale nga tetucha ina mwana mulwadi ati kati abana abalwadi beyonge ni baba mama balwadi kakati kati ulide echiva ewo mchala Rosemary Senabulia kayo chala chairperson oba omukulu akulira ekitongole kye bayise Private Sector Alliance Against HIV AIDS. Kwegamba ennaku zino abantu bangi tebakyatya bulwadde bwa sirimu olw'ensonga nti wabaddewo okusomesebwa kungi nnyo abantu ne bamanyira ddala engeri ki omuntu gy'asobola okufuna mu sirimu omuntu omulwadde wa sirimu asobola kujjanjabibwa atya asobola kweyisa atya kwegamba ekyo ne kiyamba okukendeeza ate n'ekintu ekirala ekyokubiri ekiyambye okukendeeza sirimu okukendeeza okutya okufa sirimu kwe kuba nti eddagala lya weriri erisobozesa okuwangaaza abantu abalina obulwadde obwo ate nga kaakati lisoboka okufunika ku ssente ensaamusaamu ekitaali bwe kityo emabegako nga lyakajja kati kijjeewo okutya okwaliwo nga sirimu yakatandika mu Uganda mu myaka gy'ekinaana n'ekyenda omulanga gw'enkubira bannayuganda bonna nti bannange sirimu akyaliyo newankubadde eddagala eriweweeza lifuniddwa naye eddagala eriwonyeza ddala ddala sirimu terinnaba kuvumbulwa n'olwekyo nkubira abantu omulanga beyongere okwegendereza beyongere okwewala empisa tuyanza nyo tuyanze nge era bannange obubaka mubuwulidde okuva eri omukyala Rosemary Senabulya naye kakati ekibuuzo kiri mu ddiiro twagala okumanya tukirabe ti nabantu bakyatya bulwadde bwa mukenenya buno naye akati nga abateesa b'olwaliro ba artist abamuzisha bibaani ne bannaffe omu private sector tugeze tyo okulaba tino tukuba omulanga akusinzira no minibazi ne bannaffe abali emabbali eyo tulabe kino ekirwadde kino kugamba tuddemu okukirinya ku nsolobodo abantu baddemu okutya sirimu nga bwe gwali edda nga batyogera ku bavubuka kitukakatako ffe ng'abazadde okuwa obudde eri abaana baffe abavubusi kubabulira ki ekigenda maaso nga okunoonyereza bakulaga nti ekisooka abavubuka be bangi ate okusoomozebwa kyenkana kuli ku bo naye bangi nnyo ffe ng'abazadde tubula obudde obutula n'abaana baffe okubalambika kubanga ensi we yatuuka ffe netulooza tunoonya ssente naye ate obulamu bugagga okusinga essente tesente so nzifuna kasobera omulamuza wayo manya abantu tulina briefs enze ezempite ezitagasa ezekisiru mbuga simanya sirimu era yagira fe abantu ebyo byogera tannakukwata okiwulira obyogera sigwa omulina obyogera wa neiba yabulina so kati nze ki kyeŋŋamba abantu tubeere obulamu bwaffe tubuvunaanyizibweko kubanga kyekyobugaga kyolina abantu bonna bandibadde nga bafuba okwekebeza abantu abasinga tebamanyi webayimiridde ne batuuka ne stage egamba nti omanyi ffe twafa dda neyetta ng'akyali mulamu n'agamba omanyi bwenkuba mabega bye mbadde nkola nina okuba nga tewali kubuusabuusa nyinza okuba nafa dda ng'ate tannafa nze nandikubiriza abantu bagende beekebeze bategere webayimiridde bwategeera nti akalina bamuyambe okubeerawo awangaale kati mmwe mukoze mutya roli ki gyemuyinza okukolawo oba ki kyemuyinza okukolawo nga baartist okulabaartist nze ndowooza nti tufubye lwakuba nti wona okukola kiki ngo otaddemu sirimu tebagala muwulirebagala ice cream kwegamba kyebagala kirala naye nga ffe abayiiya
tu cheyo ngero kulaba tujja ku kuyiya tujja kuwoza kwa kitufu tujja kuongera okuyiya enyimba ne mizanyo nga mugana ange bwagambye nti emizanyo ejo jibere nga jigatta abavubuka n'abaki na nafa abakuze nti abavubuka olinga bwajja okulaba ajja kulaba muvubuka munne nti waliwo ne zine nyimbe zitugatta nti nga ajja kulaba Joanita alabe Kenzo alabe Navio alakugamba basobole at least nti omwana bwanaba nga tayagadde kulaba gwe alaba oli kinywike message eyo alisi ajifune kakati mama yongera ko artist basobola okula baba artist naba nti besides okuvayo nti bayimbe HIV bakubigiza abantu babera n'obulangu bakuba bi posters bakiteke nti kitambulira omuko omuti gwe mani na show enambuli posters entimbye tekako wano akagambo akajukiza abantu down here like nga wotika ukaambu kaflaga just aka message onajja kusoma kino naye era amaaso gajja kutunulayo kajja kujja kubeera ddiniaenga sigala we bateeka konti omunywa naye wabuna beeriokanywa n'okamalawako akagambo ng'omunywa bannanga obulwadde buno gye buli obulwadde buli mu kweyongera okunoonyereza tubawadde ebivuddemu mutye obulwadde bufe ku bulamu bwamu obulwadde buno bwa bbeeyi abantu ababuyina bayiwa ssente z'otamanyi obulwadde buluma obulwadde bukendeeza obulamu n'olwekyali eyo fuba okulaba nga munnange okyusa mu mbeera zo sirimu ayongera okukendeeza